Polisi yechotera esanze akaseera akazibu okweta kuluza Abatuze ku kyalo Nakabale ensambi ababadde Batamye obugo nga baagala okuziikula omulambo baddemu bagweziikire bulungi nga bagamba nti polisi tekoze mulimu gwayo. Omusasi wa Fesozi Sechimpi Lwazi yalina ebikira ku bino. Okuva ku lunaku olwokutaana amawulire g'okuttibwa kwa Namayanja afo emyaka 38 w'oku kyalo Nsambya Nakabale lwe gaasaasaana, Abatuze beekuŋŋaanya ne bagumba mu maka g'omugenzi Namayanja afwa, era nga bulijjo badde balindidde poliisi okujja okubayambako okuziikula omulambo guno. Kyokka balabye poliisi teyeefiriddeeyo, bo kwe kwagala okuziikula omulambo guno badde mbagweziikire bulungi, era nga wano poliisi esanze akaseera akazibu okukakanya Abatuze. Kinono kye kireese n'ombaka w'essaza lino eryekyotera mu Paalamenti, Lukwago John Mpalanyi Paul, era ng'ono yakakanyiza Abatuze adde Batamye, era ng'Abatuze badde bagamba tebalina kyakulya ne kyakunywa, era omubaka ono n'aleka ng'abiguze. Naye olw'obulumi bwe tulina bwe tukola ekyamangu, kuba n'ekyamangu kisoboka naye ate kijja kuba ki? Kijja kuba kituufu. Yinza obutajjaamu ansa. Gwange ekigendererwa ky'okuggyayo mufu si kumuziika kwokka, naye n'okulaba nti wabaawo obwenkanya bwe tusobola okufuna kuba bwesigamaku. Kigambibwa nti omuvubuka eyajja n'ekitaawe mu maka gano Mukasa Rogers ye yatta omukyalo ono n'aleka ng'amuziise mu kikata. Era omuvubuka ono Mukasa Rogers n'abulawo. Kyokka nga DPC w'ekyotera agambye nti ono batandise okumulinnya akagere, era n'agamba Abatuze ab'ensambya zinawere ssaawa 3 bajja kuba bamaze okujjayo omulambo guno, kubanga court order bagifunye obudde bugenze, ate nga n'omusawo omukugu naye amaze okufunika agenda okubayambako okuziikula n'okwekebejja omulambo guno. Kwa CBS FM Lady y'obujjajja, nze Sechimpi Lwazi, kyotera. Omukulembeze w'ekisinde ekya National Economic Empowerment Dialogue NEED Joseph Kabuleta abaka ba Paalamenti abasabye bakwate bulambalamba ebbago ly'etteeka erireetebwa omubaka w'amasekkati ga Kampala Muhammad Nsereko okufuga emikutu eminyumiza wala balisuule mu kasero ng'agamba nti teryetaagisa mu kadde kano. Joseph Kabuleta agambye nti ebbago ly'etteeka lino likulembeddwamu omubaka Muhammad Nsereko likoleddwa lwa nsonga za busungu wamu n'okukyamuukirira, naye nga teriina ngeri jeri genda kuyamba bannayuganda okujja okwongera okubafutyanka n'okubatuulako. Joseph Kabuleta agamba nti emikutu eminyumiza wala gibeerako amawulire ag'amatulu ag'enjawulo nga kuba kulinnyira ddembe ly'abuntu, ate okugamba nti abantu balina okubateekako amateeka agabafuga ennyo obutereevu, ng'agamba nti ekyetaagisa kwe kulabanga obulungamu buba ku nsonga ez'eddembe ly'abaana n'ebirala ebiringa ebyo, so si mateeka ago agabonereza abantu olw'okweyambisa emikutu eminyumiza wala. Ababaka wa Paalamenti mbasaba, nineteka temuliisa nga webibili. Ligena kusiba abantu empingo za bwerere, ate ligena kuwera selective apply. Omuntu yenna ali mu office nga okusalawo okukola kukwata ku bulamu obw'abantu aba bulijjo, abantu abo abakwatibwako baddembe okubaako ne kye bakwogerako kubanga oli mu public office. So n'olw'ensonga ebwo bati oyagala kuvuma genda osigale mu makaago, naye bw'ojja ne weesimbawo ne weeteekawo awo nti kati nze nyimiridde mu public office ndi mbaka wa Paalamenti. Abantu bokiikirira baddembe okuvuma, oba bakiikiridde bubi oba balowooza bulowooza nti obakiikiridde bubi, newankubadde obakiikiridde bulungi, naye oba balowooza bulowooza nti ogwo tukiikiridde bubi baddembe okubaako ne kye bwogera. Joseph Kabuleta ng'ayogerera mu lukuŋŋaana olw'abannamawulire olw'ekisinde kye ekya NEED agambye nti omuntu yenna ali mu buweereza obukwata obutereevu ku bantu teeka kiragira abantu baba balina okumukuba mu ttooki, ng'ate enkuba ya ttooki eyawukana nnyo okusinziira ku bantu nga n'abamu boogera ebijijira olw'ebyo bye baba bawulira ku mutima nga kiba kikyamu okubateekako ebibonerezo ebikakali ennyo. Ebbago ly'etteeka lino erireetebwa omubaka Muhammad Nsereko liteeka ebibonerezo ebikakali omuli okusibwa emyaka egisukka mu 10, okutanzibwa ensimbi obukadde n'obukadde, saako okugaana okuganibwa okwesimbawo ku kifo ky'obukulembeze kyonna eri oyo asingisiddwa emisango egy'okukozesa obi emikutu eminyumiza wala. Bannakibiina kye NRM n'abaazirwanako be bamu ku abo abanokoddwayo mu bakulembeddemu okuttattana n'okulemesa enteekateeka eza gavumenti ezize zireetebwa okukulaakulanya bannayuganda olw'obuluvu n'obutayagaliza. Omusasi wa Fesalongo Kauma Masembe y'alina ebikira ku bino.
Bino bibadde mu bigambo bya munnakibiina kya NRM veteran RDC era munnamagye eyawumula Meja Sulaimani Serunjoji bwabadde ewakiso ng'ayogera eri abalwanyi ba NRM agambye nti enteekateeka omwali eza trakita byemu ku bintu ebyasookera ddala tinaye baabitta mu bugenderevu. Kutatuka mbuyinza, bulikuwa mbulafijaji wa trakita ya ambaba antu bave mbwabu na dadala diskezo, ezari, zeta bie mutaro. Baga bila mbende, chifoga, kwenze program kuyatandi kila, nafuna trakita muenda, umrundi gumu. Nyari soka kuna nama gombola gano, agari muen taro. Chwa chitigeza, kubana asashulo burungi, nama gombola ama lagari ya kwenzi, nga gafa. Nocho, chitigeza, nchi abaso kufuna trakita, chibatu ukiriza ansasura, nama filiza barara, kukula mebanga, filidao. Kutufa hao, tuli wakiso, nukati mpiji tukena magombola agata agulatagwe ntaro kuwele kumbia magombola gona gafuna trakita government ya legamba trakita ya milioni emu serecho mwe mituwara asatu mwe tano nge gombole yote kusasula mituwara na mwe tano buli mwaka ate ewa magombola ago agata nafuna nye nchati kwa uvi nti abaso kufuna trakita tibago mwela nsasula ila tibawa sasula ayonge deko mwe intekateka omwali farmers kimu entandi kwa ya chisamba mgerua ezaba vubuka ezaba chala nendala tikakano ne myoga tibyona byonna bize bisanizibwawo abana kibina kya NRM nabano benyini abalwanyi kulwa kya basa ka masembe wano ewakiso abobuyinza mu town council ye kyamulibwa nabe gombola yerwa benge mu district ye Kalungu bakukulumide government ye kyalemereddwa okuyiwa kolasi olugudo oluve viramaliyo okudda egombe ekintu ekigotanyiza enkula akulana omusasi wa fensubuga muzafalu alina ebikirawo. Mochisera kino buli katauni kyenkana akali ku lugudo luno luve viramaliyo okudde gomba abatuuze baayo bali mu kusoberwa olw'enfuufu esusse ebabuzizzaako obwekyusizo kyokka bw'otuuka mu tawuni kansa eno ey'ekyamulibwa gujabagira meeya wa tawuni kansa eno ey'ekyamulibwa Sagala Godfrey agamba nti wadde bagezezzaako nga bali ne disitulikiti ye Kalungu okuyiwa amazzi mu lugudo luno naye nti enfuufu yeeremye meeya Sagala Godfrey agamba nti mu kiseera kino abatuuze mu kitundu kino obuzibu buno babutadde ku bo ng'abakulembeze b'ekitundu kyokka ng'olugudo luno lwa gavumenti eya wakati gyagamba nti baludde nga bagiraajanidde bayire kolansi mu lugudo luno naye nti tewali kikolebwawo. Ssentebe w'eggombolola ye Lwabenge David Segawa agamba nti bannalwabenge bakola kinene nnyo mu kuleeta gavumenti eno mu buyinza naye nti embeera embi gye bayita yennyamiza. Agamba nti gavumenti ya NRM esaana olugudo luno oluve viramaliyo okudde gomba eruyiwe kolansi kibe ekijjukizo nti bannalwabenge benyigira mu lutalo olwaleeta gavumenti eno mu buyinza. Ekizibu nnyo ekiruma nti abantu be Lwabenge balwana ne President Museveni balwanyi enkambi ya President Museveni yakuba Katonga yali bugomola so ne batuwa ekijjukizo natuwe oluguudo abantu bali kubonaabona nekiringanga abagamba nti nno abayamba abantu kulwana balina kubonerezebwa tebayamba abalala. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsereko Muzaffaru e Kalungu mu Buddu. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'emisinde mu Uganda ekya Uganda Athletics Federation kikakasizza ttiimu y'abaddusi 8 egenda okukiikirira Uganda mu mpaka za Islamic Solidarity Games ezigenda okubaawo okuvanga 9 okutuuka nga 18 omwezi ogw'omunaana omwaka guno mu kibuga Konye Tuluuki. Timu y'abaddusi abakyala eriko Evelyn Linda Kolio wa mita 12, Morini Banula Akiko wa mita 24, Josephine Joyce Lalamu w'okukasuka obuzito ne Janet Chemusto wa mita 15.15. Timu y'abaddusi abasajja kuliko Alan Ngobyo wa mita 12, Manuel Abodo wa mita 12, Manuel Osujo wa mita 8.15 ne Abel Chebete wa mita 15 ne mita 1.5. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsers Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu noti 0709999337. Abantu bana basimbiddwa mu kkooti mu nsi ya South Africa ng'ogubavunaanibwa gwa kubba bintu by'abavubuka abaafiira mu kifo ekisanyukirwamu ekimu East London mu South Africa mu ngeri na buli kati ekyalimu amatankane.
abavubuka bana 21 okwalina w'emyaka 13 basangibwa nga bafiridde mu kifo ky'ekikiri ekya Ennyo Beni Tavern East London, nga bano baali beepiisa omwenge anti baali bayizi abajaganya olw'okufundikira olusoma. Kaakana abantu abana abakwatiddwa basangiddwa n'ebintu by'abagenzi omuli engatto, ebiviiri, ebyambalwa ku mutwe, engoye n'essaawa nga tekinategeka bulungi obanga ebintu bino baabijja ku mirambo mukadde abavubuka bano we baafiira mu kikiri obanga baalinda abafune baziikibwa ne basimula amalaalo okujjayo bino. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Netherlands y'ensi esinga mu ssengendo sensi okuba n'abantu abawanvu emirangaatira, ng'abantu baayo waakiri abaweza inchi 7 n'obuwuzi 4. Montenegro yaakubiri abaayo omuntu abaweza inchi 7 n'akawuzi kamu. Denmark yaakusatu munnansi waayo aweza inchi 7 n'obuwuzi 9, songa Norway yaakuna omuntu aweza inchi 7 n'obuwuzi 8. Sabia yaakutaano ng'omuntu aweza inchi 7 n'obuwuzi 6. Bugirimani ya mukaga, Croatia ya 7, ate Czech Republic ya 8. Mukunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa World Population Review. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze, tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya Bassa.